bagamba nti wofuna omubeezi wofuna omukyala atoera oba ofunye kyamagero. Bwatyo omubaka wa Kampala Central kuba independent okuva omwaka 2011 Honorable Muhammad Nsereko bwatyo yayanjuddwa muganzi we omulala amanyikiddwa nga Fatia. Era nga bino byabadde mu maka gaba Fatia oba bayitayo Lutembe bw'oba oyitayo ku Entebbe Road. Tubaagaliza era tubayuzayuza okubanga batuuse ate ku milestone endala ennyo ennyo omukwano gwabwe n'okwagalana kwabwe. Kalino Honorable Muhammad Nsereko ye yavuddeyo saawa nga 3 nnyo emabega n'atwala ku mukutugu gwa Facebook ng'agamba nti yeebazibwe, thanks be to Allah, the most gracious and most merciful. Fatia, you are indeed a humble soul with a golden heart. Nti oli muntu mukakamu atera oina omutima ogutagambika. Era nkwanyiriza nnyo ewaka. Welcome home, my love. Katino akabaga kano kabadde a little bit private wadenga abakungu abamu boba agenze yo naye nga kabadde a little bit private stage ne mbaga za mweza bulijjo zebayita abantu kyalo ku kyalo mutala ku mutala ne bagenda ne bakola ki ne babera yo nenga wali member of parliament abakungu abatono tuno babadde yo era omukolo guno tegwalaze nnyo mawulire okujjako ebifaananyi bye tufuna afterwards nebo video butonotono naye nga bayimbi bangi nnyo babaddeyo twalabyeko Catherine Kusasira yayimbyeko King Saha n'omukyala yennyini nayimbayimbamu awo n'abantu bangi nnyo abaabadde ku mukolo guno. Kale tuwaagaliza ebisinga era nga ngambye nti okwanjula kwabadde mu maka gaba Fatia e Lutembe ku Entebbe Road. Era nga bwati Muhammad Nsereko yanvaidi nze omukyala omulala. Muhammad Nsereko abadde mawulire nnyo weeks zino eziyise emabega nga kye kimuteeka ennyo mawulire just ensonga zaalumbuye nga yagamba ndumbuye alina okukomezebwawo ku bwawoobe ku butaka e Uganda asobole okuba nga awere nnemba n'emisango gyonagyona gye banaaba bamuvunaanye egy'okuwalampa n'okulinnyirira abantu abanene okuli omukulembeze w'eggwanga ne okusingira ddala Kabaka wa Buganda Owekitiibwa Ronald Muwenda Mutebi Kwoteeka n'Owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Obuvaayo n'abika abantu abakulu nti bafudde n'ebirala ebiringa bwe bityo. Wabula yafuna opposition okuva mu ba online fans abasinga aba Fred Kajubirumbuye nga bamugamba nti why ebyoyogerako tobitegeera sigala mu byosinga okubanga okola ki ng'otegeera nga mauboli mupya onokaende subscribing hitting akabel notification bijja otekao ojja kubanga wakifuna buterevu gironi aroge manya gange bere bulungi nnyo mweraba.